Ugandan lifestyle amanya sagawa muri shida alongside Olivia okuve Saudi muganda wa Ferao mabega nalo ngomulamba umujukira bulungi nyo twamutwalao kasana ruwero ha yagame mukwano kwanye muganda wange naye njagala mbereko nga lifestyle mukomyao watu natugamba katusoke tuje era tutukide dala mbudde watu tusewao watu tulino kusingana tumulinda kedda chika naye tatu disappointing ze nasobola okutuka mu budde njagala tuolekere ate kusewe kye nyonye entebe atusingana mwanyi naffe muganda waffe Sauda ate naye atunyumize mu kumboozi kutya na biki byayiseemu ng'ali eyo omukyala Olivia sanyisa okulaba oyo kiuganda bwe kinyuma naye oli mweru ku nakyo kubanga oganye okufuka omuddugavu kukuna omusana ndi nakyo sinamu waddaka buuza ku batulaba balamusisa batulaba ab'emikwano n'enganda bonna balamusisa anyaganga ezi Olivia lwaki ogambye nti lifestyle yeba ekimane muganda wange kubanga mukola masima ebibyakubya amazima ate mukwata obudde abalongo bali batyabe baliwo abalongo be watugamba abalongo be bano nina abalongo ba mirundi ebiri abawala abakulu olina abalongo ebana abatu bannange naye osobola ozaala abookusatu okyalina mukumanyi akayina okakasa n'abokunamba sobola webazeko yakuuma nebaza omwami wange ampuuka omulungi omwagala nnyo nnyo era sisuubira kumugattikako naye tasuubira kugattika naye tasuubira kumugattika kuba tweyagale ebyeddala nno kuba yeekuumidde neekuumidde emyaka ebiri nange nemwekuumira emyaka ebiri omusanze nga we yawamuleka omusanze nga we namuleka ekyo kirungi nnyo kale nammwe abali eyo mwenna mugume abammwe bayinza obbeekuumira nga mukyala Oliver owe we yamwekuumira kale katusisinkane kusayo kyennyonyi entebe ate tulabe biki ebinaddirira nze segawa mulishi salina sifu abeerawo nnyo batunula bwe nti mukyala Olivia abalongo mbalabi ate oyo owookusatu yaani ne mwana wa kitange ne mmanga asembayo mu galanda waffe famire yoyo yes immaculate nambokka Immaculate, how are you? I'm fine. Hey, how is your mommy? Mommy's fine. Hey, where was the sister who saw the kule dog search and you enter me? You know who make it sir? I thought I just found your wallet. I just did it. Hey, what work are you doing, Kirisa? Hey, kare alhamdulillah. Katusame chitu kirire, insha Allah. This is God's mercy. Bwe tutyo twatuuka ku airport okusobola okukima mwanyi naffe Sauda oluvannyuma tumutwalira ddala eruweero twasookera mu maka g'abazadde ba Olivia mwattu wano n'asobola okubanga atugabula ekijjulo kitwalira ddala obulungi era ne tuweegera oluvannyuma ne tumwongerayo era temusubwa sho y'omukyala Sauda ssaawa yonna egenda kube batuukako nze siga mulishi. Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze siga mulishi.
mwebale kulaba kosa noku kubelela nja soka newa zo mchalo livyo lo mutima omugabi lo mutima omuyambi ndo wazawuliri walaba ngobude butu tuwa alaganya na utuga mnange mwende nituga amba haa tu revenge tuja jikolo ulala wakaka sisanti tu revenge nzi ila mnange tutu use no ilu echikoma luwero mchalo nondoza mumu jukila hawa mwela bidemu amba jukize mkatono nyo bitu vyo kukutula mamu mutima wachi mama tasola kutoka mutima mama kusubira tansubira wachi tiwa mugambi ina viroze vyo sagala njagala mkuli ya surprise ilavu nyenje nyo kati sista wafina yoro kwe mwaluli mwaluli ee kati mama genda sanyo kenyo waku isa mwempi na gama wana kuchi chungu. It's okay. Oto manya baji alazi tears of joy maybe. Tears of joy. Okay. Kale, mwini bagumu? Tulina. Mwenyedi? Kale, nenge chisinga byonna kuliko olugendo, kulika yo kucheyo, wewale kutuka, wewale kula. Zeni nono nasanyo singa ngamba gumundi kwa mkuso yoso leto mchala avi Canada. Nene unyizo kubanti no over mu United States of Saudi Arabia. Yeah, Saudi Arabia. Okay, we balikola. Kati feka tuulekele, mchitundu ndoza we waneno waka. Yes, sir. Zenja bera mabali bali, sija kwete kira masanyo. Kari, sir. Kari, katuulekele, mchitundu jitulaga. Aha, uyaji. Chala, Olivia gwetuogira ko. Nanyini liso. Nanyini bulichimu. Ne, mwintapia ya semba ya wala ganti no. Ya gala nyoku ya niate katindabe mero lese. Zendia katono. Hei. Mamu wanga atumani. Panna gatlistiko, wali badoli ya kubitwe. Banna ange, tuko mnyeo. Ufuhia na yape taitingi. Ya sazao na agamba. Banna ya mkome uku. Mwintapia mwela bida. Ulida. Sindi tuwela vila mandaga kamera, sindi tuwela vila angoye, wabula ndoza, tuwela tuwela vide. Okutu kiliza kalombo lombo wa mboganda. Umuntu uchala munju, uinyuamu rendo rotuzi. Siwe chidi? Kati fetusu siza urendo rotuzi tulu mwede, aine chokulia tuchifunye. Luachi, tetukusanyu kila munangi, kulika yu. Abantu bagamba munange wanabira ubike mbiri nga feti nga ndabate weyongera kunyinda anti ndia katuno okola figa kati ekitegeeza wakopanze bumonde bubiri na kantu katuno nnyo bwe kati okay kale tweyanze nyo tweyanze nebi nebintu madenze ndo bidya kati ngazi no green ziferie Kampala zibake daga kati mbutufu nzagala nnyo nzagala nnyo ndazikawa nzagala nnyo ndo ndozogenda zidya zikawa zidya kozulia ndaba mukatunkuma ne greens ate bagamba zisingo ko zizi amo msaya nzagala nnyo nzagala nnyo ngo tulabulala ngo nzagala nnyo ngo zisa na kulya ngo mamiride ko sukari balete sukari aa nzagala nnyo njazidira nzagala nnyo na balala baliye ko sizagala nzeka katika kati ndabira dala mbutufu ekifiche ko ko chineno tuchinkoze bubi nanga ngo kunganda Mwadi, banga ambe kukenzungu zidakugeza, inakunda kunganda.
Nze. Daga tuchovula umubili guli nacho. Nkoko nganda. Nkoze. Nile dagari nkoze sa. Nile dagari nkoze sa. Dagari nkoze sa. Dagari nkoze sa. Ero umuntu aliagara. Oyaraba atinu mfunye mwenja ulo. Nile chuka chuka. Ila jakunsi nikira meseja ngambe dagari chiru. Neba lisera. Kubanga nkoze sa ndoza muwiksi. Besidi ndi katono. Wabula ndi koze sampola ampola nga wengola physicals. For sure, buntu nulira nkoze. Kubanga nkoze sa ndoza wali nga kujira kwa mta. Nekati, nina bubeda buko ntuka. Nkoze. Nkoze. Nina bubeda buko ntuka ila dala. No gama anti yono mami gwenonze mubanji. Kuchino na chino na chino. Zoku anjula. Ngeza. Kubamba ni noko yoku bila katani. Aba na jivalia yewe. Yewe. Umana ina karina, aine motoka, aso gambo wae. Nyumba ya ngeno. Umweru. Nyinzate kamu mumu. Saja chajamu. Nsobo loko zebintu. Ukufumba. Noko ula bila abana. Eri oyo. Kwa genza kula wawo sigalo. Nandu katigwe mwere mwere badako. Siwe chidi. Na emele yo njiuli jadara. Ewoma. Mama yakoze kuchokufumbo bana wachibadde munongo kaliwa kagwenzi kagwenzi nali kalide manyingo musajja ne musajja mekete okumaze tadi dizone baite bugachi Mwini mpa abu gari wera limiofu. Diba limiofu katichinuchi. Jobio. Dino jobio. Katikuma. Jobio ndi agara. Banda nge jobio. Bemoku bintuwe wisingo kumpo omela. Nzo wompe jobio netoki. Nungu tampa chiyala. Nungu tampa nguku ngumpate jobio netoki. Bintu virungi niyaze nyumiyaze. Jagala omami wafabiriwu. Banange omwami kigundu wano enchima yeri undoza mu eba munyombe bamurujja kobe bamurujja ye kajjadde sari wabera wali eri nange mba mulamu nembera waneno noli mulamu noli mulamu sari mulamu wo mutunu ya enchima jifananira bwa sari mulamu mulamu Sadi siri ya basidana. Ah! Spicy tuwa mfunza. Habata mtu uka kondo uza kari tumula bila waneno ni tumunwa. Ok. Katika kati. Banga li waka bila mugwangiri ya Uganda. Aha. Ubula mbutambu zote ya ngagwa mpura mpura au. Bubula mbunyu mana ye. Bunyiga. Kubo balanti buli mwezi obo ogenda kuyingiza ne otulo mwezi ogusukise bbiri. Ngolaba teri kavayo. Ah, manye gakugwamu. No mwezi kuna we. Nikisi bi. Nimba kushuwa diru ndi ngenda funa wali. Ndako. Kati ababera ye Uganda nga tebako na boba chukuna mati. Bakimanyire era nga nali na kimanyira ne kavayo. Kati otansomera mu lutiko tukolo kuba tukyayingiza. Era obo ina wawe atan. Atan. Ogandikira. Sende zijja kukonona. Njagala okimanyire. Kubeera singa zajunona dda. Nawe omanyire obulamu nga tewali sente. Kuba obulamu obwo watali sente bunyuma. Atuze di kitamala. Naye kale, nze engeri gye ngendera nti obulamu butali mu sente bunyuma. Ojja saba kwalina. Kulao ba ya na kujinya na kuwa. Jutu ina. Uwezili na ye saga la kujinya. Kakati, mochisera chineno, wiki sibili ze wakabele Uganda. Badnobu walikayo. Gulaba nja ulocheri uwa wakati kwe ya jana badibu walikayo. Nanti bokati ya badi yoba yungiza kia mkugambi ito. Ntibabe la kushuwa dilu ntibulimwezi bakulati. Nade bobe gomba kwe ya koma uu. Baga mabutufu. Nabuba ya yana kuda. Aba singo gunji bako mwe. Bako mwe, mikwano jo. Kari jangi, aba singo babenda babuwayo. Ok. Kati boba ine suvye lidayo. Batono.
Baruna bagenda okuddayo. Oba bakikola nga ggwe ne bagamba katukomewo tusooke tukwasaganye eky'omufumbo kisooke kinywere. Awo simanyi sijja boogerera. Kuba buli omu abeera nekyayagala mutima gwe. Bwe walinga wakatandika kulya ku mmere y'ekiganda eneye Uganda ngaate wali omanyidde yeeri teyasooka kuyisa mboni. Kakati empisi za ddala kati kyekikulemesezza okulya enkoko. Togenda ngenda girya. Naye mpola. Kye kyasina kutooke kakyere kiki. Naye ndaba era olifiirako. Ettooke ofiirawo oba likulwaza likulwaze. Nindwaze. Ttooke. Sooka ogambe banne abali abali empikira nti banne baligenda empola nga baagatta. Nanti buli omu abeera n'ekyenda kye. Kugamba kikyo ebirala byakwatagana. Enkoko ne greens. Naye kikwatagana ku ttooke. Awo obulamu bwagaanira ddala. Okay, wasinzidde ku kino ogaana naye bano abasajja basaaga baagenda tebalidde ka bakomewo balye. Kyogere mune nga bw'oyagala kuba ze nabadde ndyawo sayi n'angamba. Bw'oba tetugenda nkolose ku zaamu tuokeyo nja kunyumiza. Sali? Sali nga yagamba? Mwana munno omuwaayiriza. Babe, wasinzidde ku ky'ogamba nti mukomewo mbeesa suza. Tabula mbeebaza. Ya kuwa kubeebaza. Mukozesa amazima, mukwata obudde. Mutambulira ku ssaawa. Mulinga kino kyuma ekitambulira mu bbanga. Ekizungiriza? Ekyo kye tubuukamu, ekyo kye tuvaamu. Ennyonyi? Gwagirinda, kati mu abatulinda, abula si ffe kubalinda. Okay. N'okubeera abeesigwa. Kuba bangi ayinza okulima n'agamba nti nja kunona. N'otuuka ku ssaawa esembayo na ku disappointing. Kugamba wanobeera 100% sure. Nti mwami Murushidi agenda kunona. Bw'otalaba munene olaba mutono. Ndaba omuntu n'asembayo obutono mu Uganda muno. Byomba sirabye munene asingayo mu Uganda. Ndaba mutono. Ongambye enkozi. Kati gwe agambye otalaba munene. Olaba omutono. Olaba omutono. Okay. Ninyongera kwati asembayo mu Uganda. Kale, kati banne abali eyo baagala kudda mu Uganda yaffe eno balina endowooza egamba nti alaze njagala kudda Uganda. Omuwagira okusazaamu contract akomewo oba contract weggwako omuwagira obutayongerayo. Simanyi we nja kugamba kuba buli omu abeera n'endowooza ye mu kiyumba mwali kwaffe naye tubeera mu biyumba byebimu. Mu kiyumba mwali ayinza okuba ng'ayisibwa bubi nga tajja kusobola kumalako contract yo okubeera n'obulamu. Kuba ssente tesobola kugula bulamu. Kituufu kyekyo. Waddembe okudda ate n'ono omulala nti ayongereyo contract bannange tumenyeka nnyo emigongo gino. Gonda bwedde otambula oyanguwa. Naye nga nakudoona eddakiika eziwera asatu. Gumpulira nga gunnuma ekifuba muno. Era ky'ova olaba abasinga we bakomawo. Batuukira mu malwaliro okwekebera yenna yenna kulaba ngeri kigyayimiridde. Tubagendako mu ddwaliro? Nagendayo. Mugonda kubira ku gwava. Tukozesa sabbuuni oyo omuka. Omusikooti n'akuyingira munda mu kifuba muno ofuna obuzibu. Abamu ne bawulira n'omusayi nga wasawulira musaayi. Kati nze sikiwagira nnyo mwana kwongerayo contract nga tazzeeko waka kuwummulamu kwekebera kuba abantu abo betubeeramu tebalumirirwa muntu bwe buzibu bwe balina. Ne waba akwagala talumirwa muntu omukozi. Osoba mugamba nti nja kuddaka n'agamba nti ojira ogumiikiriza. Waba contract eweddeko omugamba nti njagala kudda oba n'agamba nti ojira ogumiikiriza sinnafunawo za tiketi. Abandi babagamba oba oyina ezikusaliza tiketi oli waddembe okugira okola ki. Naye nga mu contract yalina gyekusaliza. Yalina gyekusaliza. Okay. Okwekuzza ewaka. Kati bwe kituuka ku ky'obulwadde nga ogamba nti omugongo gukuluma. Olwo okugamba boosi wo nti munnange omugongo nnuma bambe ku sente zange nzijanjabwe.
anti eteka ligamba nti olwalwala omukozi mukama we yalina okwejjanjabira. Ate n'ekyo kuloba okukwata ssente zo nti bagende bakujjanjabe, tagenda kutwala mu ddwaliro nti bakkebere unless ng'olwadde nnyo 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 era kutwala ne bakuwaayawo obuweke n'omira obuweke n'okola ki n'otereramu ennaku nga bbiri ne guddamu. Abakuyambye akuwa Canada. Abaana bakyakujjukira bagenda bakumanyira nti kati ono maama. Ah, omwagamba maama wa ali America. Hey, oyo wa bbanga ki? Yake agenda kuwezeemu. Wamuleka wa bbanga ki? Kwa myaka ebiri. Yagamba wa ali mu America? Kati ali mu America. Ay! Ne abalala bantegeera. Kati yo ogenda mukolera kyoli? Ajja kuntegeera mpola. Yakitegeera ndani maama ali mu America. Bamulimba? Tebamulimba kuba na mu maaso bagamba nti eri America. Siri wano, doctor did it though. Mbwa, mirabe vyo kujisaliza ebikoyi. Mirambe, mwe wale. Tali. Mugene maso no muli, mutembe kuchusa nga, temutwe matiti ya nga kunga balala. Sikia boge na naijie bali. Nawe matita. Omuntu alina eddembe okwematira. Kanti lwaki oba wematira ng'onoonya ssente? Kwematirira mu ssente naye jja kwematiriramu. Okay. Bantu kyeyo n'abakyasigaddeyo abakomawo boyinza okwebaza. Luvuga omwana oyo ffenna twali mu kiyumba naye mwana mukozi. Bangi be nnali nabo. Okusookera ddala ninamu nga bana batobye balwanyi. Ate bagamba eyo Saudi tewali nkuba. Teri. Era wetonya balaba nga Katonda. Wano tuzze etonya. Nsooka okwebaza omuntu omu. Mikwano gyange kale sijja gimenyamu nti mukwano gwange. Sauda agumye atobye. Sauda yaani? Akyaliyo? Yavuddeyo. Waliwo gwe twaki gwe twagenda nawe okumukima yoyo atobye n'asooka ayita wano n'ayita toyoga linyale ddala naye nga twakomawo naye bani abamukomyawo aba Uganda ne lifestyle waliwo ekiwayo ekirala ekitali ffe. Mwami Murushidi ni mwami Sadi. Hey, naye nga ffe tetwamulabako wano mu video zaffe. Mujja mulaba gye bujja maaso eyo tomanya tuyinza okuddamu ne tubayita. Wadde okyagamba atobye? Atobye. Okay. Bingi byayiseemu, bingi byagumiikiriza naye kale mwebaza yeebale kubeera n'obugumiikiriza obwo era tubaddemu nga twegumya. Oli n'akaabira ekizibu n'oli n'akaaba n'omugumya naawe najja n'akuba. Ate gw'ogumya otya omuntu nga naawe olina ekizibu? Omanyiwo ogumya munno nga mwenna mulina ebizibu. Mulina engeri gye mugumamu naye kale tekiggwawo nti kiweddewo naye otoolokoka. Nneebaza n'omukyala bamuyita Zaina. Tannavaayo. Naye musabira nnyo. Anaatera okukomawo. Akwatireko anaatera okukomawo. Oyo naye atobye. Be baana abatobye. Omulala bamuyita Nazifa. Bebo basatu. Ndowooza beebo betubadde tusinga okumanya ennyo abatobye bandi. Nkoko girekera ekifi kyayo, manya embwa girekera ekifi kyayo naawe. Kolera tuso kijinja mukama n'okirya. Ebintu bya ssali. Kati kaakati? Aha, ekyo tukitegedde bulungi nnyo. Saawa zino eno. Okuba ewagenda ku kino n'okomawo. Obutuufu olaba obulamu obulinamu enjawulo. Nja mpulira nga ndi waka omubiri gwange. Nifiringa nti ndi waka. Okay. Ndowo nudda onowulira nti
weka kano uliranga uudi lempeo mianja ulokuyeli kutufi ya dala kugumba kwa litu sulanga mbwa kugandoza ni mbwe tusingwa kusulo kudumi ine nawe agana basi ngate vaina rumzi mnyumba zaba wala wala nga vikanaku hate gula mudiro mweba kari inda bali inda nivagena nari ukayeba watch it ngate vibi antisi benya mnisa katika kati nga kusibula tuyanziza nye chijiro chasa wala tuwade ya tulijie dara bulungi nyo ni tuje ni tusima manange tulide tuwemedwa ya tusimi de dara ukutugabula ukude Kampala ni tugambo mani katujoko wanini uwelo tusoke tufune yoko umanyi urendo ramazi rabo dune tuja manange natuchara kwa wano na ye katubasibule kubanga mikolo ejitandikiwa ko juwedde kati ndoza ngenda kwasaganya greens wange sobola kulabanga mumalawo kuba yasinga okumpomera antambulira bulungi nyo era simanyi etoke byonna bitambulira at kati naga greens kutoke bitambulira ddala bulungi nyo era we ngamba ati nno nkwata kati katugeze etoke nga Bruno zinga zineno nemfumitamu wanene. Oya bulungi nyo. Nemfumitamu bwenti kutoke. Kozi mage gundi zibazita ati. Jol. Tawuli rango blambu. Mvuz. Soho kati. Buba buza. Ikawa. Soko jeko. Ebibye tulia. Bubabuzo kunyiria kuvawe ebyo. Kulima. Ebyo. Kuno kwe kunyirira. Eh. Pozi nabijja. Ndoza lisana balwara sukari. Ndoza akakukugundi. Bayi batenda birungi. Birungi. Nange mbyagana. Muganda wa nikwenga tulya nze sina bizibu kubya jinu bananga obuyagala kunyigira muntu soko lya kusange nga olidiki obukamba buba bungi kanda byango ndaba nze nange ndi sobola tulina buze nuri didi de kuchifi Ate chango chiwende urwachi sija kuchito. Gali iga mpola mpola. Wadja ku iga mpola mpola. Uruhulida. Uruhulida mpulida.